gasasanye ekyecha kesonga kuleggulo omukulu ayitibwa Zebra Senyange anomanyi nga mando gwe bali bamuwa eyokuba nti abadde mukulu wa bikonde era mukulu abadde nga ina atula ku lukiiko olwa Boxing Federation ya Uganda nga yomu ku batestes abatulako era nga ina ne boxing club gyatwala ye mwenyini eri ya Zebra eriyawo bwayise mu Kawempe omukulu ono abadde wafire nga myaka 38 naye nga abantu bangi abavuka bangi badde abalabye tolabye nga abavuka bangi bavuddeyo kuba nti banoleddwa kubanga bada ku bitundu by'abaana bangi balina bweru eggwanga bakuba bikonde abala bali wano mu ggwanga so ate omukulu ono yabadde trainer w'omukulu Robert Kyagulanyi so Robert Kyagulanyi kuba ebikonde nga Senyange abadde trainer we nga amutraininga era kyeva bavudde ne balaga nti ekyamusizza the allegations is after okufuluma nti osanga bamuse because abana bagira Bobi Wine, which is not true. Kubanga tumanyi Senyange Zebra nabadde musajja nga wena ali mu lukulwe naye ekyasiza okukwata Kenya Simon Kwisinzi badde mu ya story eno mukyalo yavudde n'abaana nga nalakinga story eyankwasiza ennaku engeri omukulu Zebra gye yattiddwamu nti bazze abasajja nga era story engenda njirikinga ku bintu bingi ebibeerawo of late nti abantu Simon Kwisinzi soka bulwa abantu ababuzibwawo discourage this total stories what is wadunyumiza kuwa ni nabantu Katabi mu Ntebe report is from abantu babuzibwawo twalabe ku bavubuka wala babadde mu Katanga mu Kawempe ngabaga balo ele mu lokezi balondola ninga bona baga mu lokazi ezimu waliwo mu lokazi drone there are two vehicles is numberless ICCM is bazogera ekyengera bazogedde Ntebe bazogana gungi azogedde ne mu China na yagamba mu lokezi azze waawe zadera motoka bbiri nga ziri numberless era drone ezimu ezo ekisinga okwasa ennaku abasajja abazze okuba nti abasemando bazibadde bambadde uniform ekyambalo kya police ekya black nga ne Uganda flag agamba yabadde kweri nenga bakavalinze omutwe gyabwe bambadde obukuku tusobola kuba nga obategeera. This is from an eyewitness, the wife. Omukyala mwennyini the wife because agamba bono batuuseko okuba nti batuse ku makaabi ye Zebra yabalabye nayagala okubu kuba basema kona madisa na yayagala duke ng'omusajja yaba yategedde kyenewunya yategedde balumbye ye yabadde akimanyi kuti bagenda kujja okumulumba kikyeseba kuba nti ntegera bunyi naye olwabalabye n'akola ki era omukyala agamba abuuza mutabani we nti dadi wena kyeyagambye kukumbeera eno nti tewali kiriwo era nebona olwazze batukire kimubabuuza Zebra aliwa kubanga omukyala gulawo nagulawo ennyumba era okugulawo ngamba Zebra aliwa era nga naye bagamba simanyi Zebra aliwa gatula wali eri mukade musajja nakakka namugamba soto namugamba kuti mbuya Zebra aliwo kyaduse so kitegeza naye ono yabadde ngalaga nti bayadde expectinga naye omuntu ajjanga yambadde uniform ya polisi y'eggwanga ali mumoloka drone tetumanyi zikozesa ebitongole ebyenjawulo eziri numberless nabanga asobola okujja ne bakwata omuntu ate bamusanze distance tamanyi nga afumye wabwe n'okubibwa masasi yani mwenye yapulidinze mu kufa kwe kizale yabadde abega tebale mu nkuba amasasi nabambe basina mukola kino mutta so Simon Kwisi ne Karo nga tuvude kuva nti Yesu omusajja yafudde kituufu naye ebintu bino gyatugende nga tubitunda ate big picture olwaliwo abantu bangi balasobola kuba nga babuzibwawo naye nga babuziwa tutumanyi ku nsonga ki era nga wano omukulu siziti omwami Semakula wa mu Lubagaawo omwami opposition nnyo wa FDC era nga yali avuga Kizza Besigye banga nabadde nga ali mu bya campaign abikinga kyali mu byobufuzi ebi active nga mwami oyo yamuvuga naye mwenyini yakwatibwa yabuzibwa bwegakaawo n'ekyo yakomyewo ekyo bamubuzizza naye navayo nayogera ekyambusiddwako omusajja bamutulugunyiza nga bamugamba nti bamubuuza what is plan B tawula Kizza Besigye alaga nti is plan B so omusajja bamugamba what is plan B gwote kubanga obimanyi tubuuza naga sina kyemmanyi okumaliriza bamuza mugamba kwale tusonyiwe ebadde tubikoze naye nga omanyi eggwanga tulitambula ebyo bibeera nga muzza nse maze mukuba mumenya amagulu mukubiri bona bakutokyalinze obongo babukyankalanyiza ekitundu ky'abantu efamily bakitokyalinze kubanga Simon Kwisi bakwata kitaawo baani yange bakutte gwe mwenyini osoka nobeera tokyali ng'omuntu kati embeera etambula mu ggwanga okuba nti abantu balina engeri gyebabuzibwawo balina engeri gyebatulugunyizibwa naye nga teolaba nti organs ezibikola abana abekatanga bavudde balaga nti no iso yetunoonya tuvuddeyo nayiga tubalage nti ensi eno mutegere nti bandi abakola ki butwa tufudde mutegere kikola ki so embeera eyo nga tugijje ku mando yekka golaba ku screen yaffe omusajja yabadde nga ggwanga yaffe yaliwanirira n'abeera nga yakuba ebikoonera abeera nga ateeka ku level ez'enjawulo
ate ekyennaku ekisinga okuba nti kyabadde ekyannaku omusajja wafudde okukwatusa okuba nti afiira ne jimu yenyini gyabadde akoleramu nga coach ngeri mu mbeera mbi nnyo ngetafuddeko kuba nti gavumenti evuddeyo kuba nti emuyamba nesaaza ogenda kulaba nga national sports bagenda kuvaayo buli omu kati agenda kuvaayo mu mbeera ey'amaanyi ennyo olwakati bamukwano nnyo eri mmando singa tunayiga bwanayiga kuba nti appreciating omuntu ng'akyaliwo efforts z'omuntu zabanga atandiseeko ne tubeera nga tuzaappreciatinga ng'akyali muki netulinda abategomuno okuba tubafa ku maaso tulaga nti twagala nnyo tuzze tuli tulira that's what tulina jimu y'omusajja yakubeera ku bikonde eggwanga lyonna abadde akokinga talents ez'eggwanga abeera nga jimu gyalina yeeyo ng'ejimu y'ebikonde gyalina yeeyo. Of course, I don't know if we should call upon the Ministry of Sports and Education because yetwale no sector, and we understand how exactly do they distribute any funds that are given to them to such kinds of people who have been icons and role models to Uganda. Because if you look at Zebra, for example, his career is a very strong one, and he is a known name among the sports team. And my worry is that the Ministry of Sports has not been able to help at least refurbish and revamp his gym at the time of his life, and now he has died, and we don't know if somebody is in his fit to carry on of course his career and what he has been doing. However, I would like to thank God so much because the FDC person that you talked about, the former driver to Chifefe Chiza Besije, came out alive, because most cases if somebody we start panicking and think and think they are going to just die. So we have to thank God that he came out like that, and we have to of course applaud the security forces for apologizing because of what they did to him, because in most cases the person loses his life. We don't know what happened. We don't know how exactly the story went. Because if you look at Isaac, for example, if the wife, an eyewitness, is claiming that police officers came to her house and were the ones that, of course, brought murder to the husband, yet police is saying, of course, that the boxer was picked from his home by unknown assailants. This is now a police report about this issue, that he was picked from home by unknown assailants during the wee hours of Wednesday morning. They were in a not known car number plate, and they whisked him away apparently and killed him. These are unknown assailants. Yet the wife is contradicting the police and saying no, these people had police garments with even the Uganda flag. It leaves me wondering whether, because the police usually tells us, the police usually encourages us to be its friend. They always use this slogan, the police is your friend. So it leaves me wondering, really, should we trust the police to this extent? If an eyewitness is coming out to claim that the police officers are the ones who did this, or should we take it and say maybe these unknown assailants came and borrowed police uniform from somewhere, or stole it and put it on and used it? They are not police officers. I don't know what you guys think about that, but otherwise I would like to sympathize with the family of the late Isaac Senyange, especially the wife and children who got traumatized, because of course when somebody dies, a normal death, we can be like, okay, they've died. But if somebody murders your relative or your father, now imagine what the children are going through, and I don't think that anything is so bad to the extent of coming to murder somebody and taking them out of this life. Yes, I also think that there could have been a better way to sit down and say, look, even if you did this and this, something bad that needs you to be dead, we can resolve it. We can sit on table like grown-up people and, of course, discuss about it and see what exactly to do than me coming and killing you and removing your life. Because sifa bagabo bulamu, yes, the gift of life is absolutely exclusive to the Lord Almighty. He is the one who gives life, and He is the one who is supposed to take it. Now, if you use your gun to take out somebody's life, their blood, I believe, is on your hands. Wow. Ekizibu kye tulina mu Uganda twerabira nnyo. Bino byonna ebibeerawo tewali kipya kiriwo. These things have happened before. True. And when the regime is facing the last kicks of a dying horse, such things do happen. Bw'otunuulira regimes zetuyiseemu, bino ebintu byonna byalingawo. And these are some of the reasons as to why
General Yoweri Kaguta Museveni went to the bush. And some of the things that happen, amazima tegavaayo kati. The truth sometimes comes out nga regime emaze kukola ki okuvaawo. Lwaki njogera bwenti bw'otula example ya Jana Nduwumu bwe bamukuba amasasi report yafuluma bagamba yafuna accident naye amazima gaavaayo nga regime ekoze ki ekyusi. So ebintu ebimu bino bye tulaba nti abantu battibwa just recklessly just like that. Tetuyinza kumanya lwaki naye amazima gajja kuvaayo later on. Ekirala kye njagala okwogerako tuze tubigoberera bimu. And the question I have in my mind nti why do such killings happen the moment nga tumaze okukola president amaze okukola reshuffle? Abimadde ngenda okubuuliza era nga njala kugamba nga njala kutasikinga bo tulekula n'omukukona. So it is mafia on the play oba kama otunyolero nti omukulu Iso bakyusa boss era engeri boss Iso boss gye yavaamu mu kifo ekyo twagiraba atokana okuba nti yawewa n'obukulembu n'ekifo ekyo omulimu n'agana okuba nti agenda okuba nti agukola kiraga ti yanyiiga kati olwaleero abaana bagamba Iso yekola kyetunoonya tukyusiza obukulembeze obwa IGP deputy IGP avuddewo ebitandisa okuba nti bikolebwa. I don't have an answer to there that. Must be a syndicate there. I do not have an answer to that. But it's a fundamental question I'm trying to raise because I've seen it happen. President Tujjukira bulungi eyali omwogezi wa police Afande Felix Kaweesi lwe bamukuba amasasi nze bino mbijja kulwa nga mbijjukira w'ensonga nabiraba n'ennaku z'omwezi kyandi mu mutwe. It was on the 17th of March 2017 zaali ssaawa 4. It was a Friday. President bw'agenda okwogerako ku lumbe mu maka g'omugenzi yakola statement nangalagira eyali aduumira police then Afande Kale Kayihura namugamba clean up your house. Tewayitawo kaseera katono nnyo ne tulaba Muzeeyi Sabiti aleeteddwa. Muzeeyi Sabiti olwaleetebwa ne wabaawo incidents ezaabeerawa Mukono mwagiramu eza Nagirinya bingi ezaaliwo Entebbe Road. Yes. So instances zagirawo nga bamaze okukola kyokukola reshuffle. Kati twebuuza, was the house cleaned or not? Mu kiseera kye kimu they ordered to register all the guns. Guns were registered. Due to how security operates, we can't tell. Temanyi za two exact figure, but security teyina kuwa information ingeeyo. Emundu bazibala. Aimu ya kumanya mundu mmeka eziri mu mikono emikyamu illegal hands. Naye tukiraba abantu bakyakozesa omundu okujjawula mu bw'abantu. Saawa wokka tuleese CCTV cameras okuyambako okukendeeza obumenyi bw'amateeka in the urban centers. Are CCTV cameras performing their primary role or not? Bwe wabeerawo okwekalakaasa mu Kampala, cameras at their play. Omuntu bwattibwa, evidence ebula. So these are questions that I'm trying to raise and they need to be answered. Ng'omukulembe amyuka omuduumizi wa police, Lieutenant General, Major General Paul Okech. Bwe yavaayo n'ayogerako eri bannamawulire n'agamba his first assignment is to restore the relationship between police n'omuntu w'abantu And the community. Nze bwe yayogera ekyo ekintu ekyanzitira mutwe ne ngamba I think era alaba first show kubanga bigana waliyo kyosiiba okyogera olunaku lwe bamwa office the next day when we came here ne twogera ku bintu byetumusuubirizaamu. That's true. And our submission was to restore the relationship between police n'omuntu wa bulijjo. Era bwe yakola his first appearance kyekimu kyayogerako n'agamba kyagenda okukola ki kusinga oteekakesira. Naye tulaba Simon please awo nonavaawo bwebanga yakola commitment y'okuba nti agenda kulistowalinga enkolagana ya poliisi n'omuntu wa bulijjo. Olwaliwo tulaba nti abantu bakutandisa okuba nti bakola ebikolobero mu ngoye za poliisi bageza kumenyawo bye yayogera kumufeilinga. That takes us back to the question I raised. That lwaki obumenyi bw'amateeka killings nga zino zibeerawo nga President Museveni amaze okukola reshuffle
I do not have an answer to that, Rick. No, my question on this will be, yeah, my question on this will be, why exactly would the president of Uganda at Kaweesi's burial come out and ask Karekezi Kaihura why he can't clean up his house in public? This is a person who was appointed by the president himself. That means he has powers to meet him and they talk. Should we say that these people had met to a point where Museveni had directed that police cleans up their house and it failed in private before bringing it to the public? Because by the time the president calls out the IGP in public and says, hey, clean your house in public, on someone's death, on a big person's death, I think it's fine, it's fine. There's no smoke without fire. That statement made a lot. If you're a critical thinker, yeah. There was That's true. On the 7th of November 2018, so nengola nti bimala bibulira munda nga tebifuluma reports tezifuluma biki ka president okuva kwogera ekigambo he was fed up ngabula atuuse ku peak. Because obviously, just one point before you come in, obviously a person who operates guns is experienced. Who else is experienced apart from the forces to use guns, to operate guns? Because when you look at the way Afande Felix Kaweesi was shot that morning, I think we all watched it was very, very sad because they killed him like some pepper that side. They shot him, they shot his bodyguards, yet he's also a police officer, meaning the people who did it are very, very professional. It's not just someone who came from outside, and because they did it and ran away even before any witness could be able to figure it out. Yeah. So I think, I don't know if these people that are doing these killings and stuff are the experienced ones, who in this case are the forces. I don't know. I have so many questions, sina answer, but the people in charge should come out and explain to the general public. Yeah. True. Instances no ngazigenda maaso. Where is the Ministry of Internal Affairs? Have you received any report? The Ministry of Internal Affairs. No. I think his role is not entirely that per se, because his role, it is police reports to Internal Affairs. Yes. Okay, because from what I'm reading, it says the Ministry of Internal Affairs is responsible for the facilitation of legal and orderly movement of persons to and from Uganda. Not only that, because police said that it answered the Bujari. You remember instance of Abachala Batiwang interview? Hey. Yes. J.J. Odongo, you remember when he came out? Yes. Yes. He made a statement on the floor of Parliament. And he attributed that to Illuminati. Chibala Ngoga means we Mulavako. Mulavanga Bamiso floor of Parliament, Bogonakorachi, Chayogera. So, he is assisted by Kanimba Obiga. Is he louder than Kanya Obiga? Is he louder than J.J. Odongo? It seems to be. Okay. Because I've heard and seen him talk. He's more vocal than his boss. But never we want to see a statement from them. Ministry number. Ministry, Minister Tuwanga afuna omusaga government. Nabanga ine motoka javu ya government. Nabanga aina bamutera ba secretary. Aina permanent secretary. Nabanga tukiza vunanyizibwa atugasaki. He might not come out to speak of what he has kutukirizad as a person or as a minister, but if we go to the archives, has he really done anything behind the books without coming out to camera? Because J.J. Odongo is a quiet guy. Okay, he does not like to come out and speak. I don't know if... That's a black and white So he might be performing in the background, trying to fix things, and not be able to come out on camera. Whatever.
kati ebintu ebyali ekatabi abakyala byaggwawo thanks to our security. Yes. Naye kati ate incidents eriwo, news has it that 7 youth have been missing. Yeah. No bajja ne babuzaawo. Wali omuvubuka omugo asinga okwogerwa akamanyirwa Kasirye Julius. Yabuzibwawo n'atwala mu kifo naye leeta ne badiscovering nti ali Makindi. Era n'abako mukwano gw'omu gwakubira essimu n'amugamba ategeeze mukyala we ABCD n'agamba ne landlord n'amugamba agambe ne landlord nti taliiwo n'amugamba batasobola mugumiikiriza ebintu abijje mu nnyumba. So there is a lot going on. Nga twavudde ku kintu ky'abakyala abato wakati kati n'abavubuka batandise okubuzibwawo. So we need answers to these things. Yes. Okay? walina okuva yategeeza eggwanga kikigenda mu maaso kubanga vunanyizibwa okuba nti yategeeza eggwanga kikigenda mu maaso bakyagawamba ate nze samubisi gyatuveeyo babe batubulire either iso poliisi oba amagye oba gundi yonena isitoganyene etubuye emmotoka ezo drones ezogerwako zaani era bagamba za white zina number plates ziri number plates ne poliisi mwenyini n'omukulu oluko obusigira bwe nayogerako nti oba bagoberera okufa kw'omukulu Ssenyange bageze mu kamera zaabwe ne balaba emmotoka ezo zalabiddwako mu Bwayise nezirwako nabweru nga zitambula mu kitundu ekyo bajja bakola omutemu oba nezima ne zibulawo. So so did Luke Owesijire say he's going to, as police, they are going to find out where the cars are? Or up to when? As usual. Because as usual, they are investigating and we end up spending months without knowing. Even the president himself, yes, the president of this country, spoke to the wife, the deceased, Kusimu. Namugumya kakkana ekyo president yayogedde naye namugumya nti kakkana ngenda kusindika amabugo tugenda nakunoonyereza ntuke ku nsonga bani abakoze ekikolwa ekyo. But is it true? That's what he did for Kawesi, that's what he did for... Musajja balina ne fight eyibadde bateekateeka olunaku olw'ejjo nategeddeko nti abadde alina okugenda okukola COVID-19 test nga bapreparinga okumiitinga omukulembeze eggwanga. Oba nabyo byamusanga we can't subject ourselves to any confirmation just to that. Twesiga ebyokwerinda byaffe, twesiga aba investigators mu ggwanga lyaffe kubanga tukimanyi nti ekyobugagga kye tusinga okuba nakyo wano mu ggwanga bebe ebyokwerinda bye tulina mu nsi yaffe Uganda. Tubalabyeko nga baperforminga mu nsi endala omuli Somalia, omuli South Sudan, omuli DRC. So amagye n'ab'ebyokwerinda bye tulina mu ggwanga bali well experienced, they are well trained, well educated. So let's believe and trust that bino byonna ebigenda maaso mu ggwanga weewaawo tukimanyi muyinza okuba nga mulimu kawukuumi naye katwesige nti bajja kukola kyonna ekisoboka okulaba nga justice is served. All right, let's take a look at